Kansubire nti no mwasibye bulungi yonna gye musinzira okubeera nga ate mumpuliriza mujye baleko gyonna gye mutuusizzaako engalo olunaku olwaleero mbasaasirako nnyo mwenna abayita mu bizibu eby'enjawulo mbasanyukirako mmwe abatuuse ku buwanguzi mwe abakozi amazaalibwa olunaku olwaleero mbagaliza amazaalibwa amalungi ag'essanyu so nga ate mmwe abafiiriddwako abantu bammwe nsaba emyoyo gy'abagenzi katonda giwummuza emirembe hagiramuza ekisa agumye emitima abaka ab'enganda ssakaate n'ab'emikwano amanyenzi omumbejja Aisha Nassolo wano ofunawo amawulire agagenda maaso mu ggwanga lyattu Uganda kwa celebrities baba wano sakati nabo abali wabweru w'eggwanga amawulire gonna okuva mu bankuba kyewuterevu ogenda maaso n'okubeera nga ate ogafuna n'olwekyo kyenkusaba kiri kimu subscribe nga teekako akadde like nga video eno mukwano gwange n'oluvannyuma ate tweyongereyo mu maaso naye nga amawulire agakyagenda mu maaso ate leero okubeera nga tegatrendinga all over social media geega mwana mulenzi ono Derrick Wa Radio ffenna tumumanyi bulungi Derrick Wa Muna waliwo akatambi mwana mulenzi omu ke yagenze maaso n'okubeera nga ate asharinga agamba nti yoyo maama ate wa Derrick Wa Radio era nga munaye agamba nti yeetaaga buyambi sinnakakasa oba ddala ebyo ebintu bituufu oba ddala ono ye maama wa Derrick Wa Radio wabula bw'abanga ddala kituufu yono maama we bambi tusaba Derrick Wa Radio yonna gy'oli ogende maaso n'okubeera nga ate bambi odduukirira guno omulanga mwana mulenzi ono yavuddeyo ate munange n'atulaga maama we wabula bw'abeera nga si yeye banange mulekerawo okubeera nga ate mwono n'amannya g'abannammwe n'ovaayo kwegala n'otandika okubeera nga ate ojweteko ebigambo ku muntu by'atabanyiiko ate mitwe n'amagulu tulekerawo okubeera nga tetuwayiriza n'okwonoona amannya g'abantu kubanga mu butuufu kitwalira ddala ebbanga ddene nnyo okubeera nga ate omuntu munnange azimba erinnya lye ngenda kubeera nkulekerako akatambyako maaso kaawo ogende maaso n'okubeera nga ate okekanya naye ng'omukyala yono era nga bagamba nti munnange yono ate munnange maama wa Derrick Wa Radio gwe wenna akimanyiko kino so okubeera nga ate comment yo ogiteekako wansi awo ate mu comment section netwongera okubeera nga ate tulambulula ku nsonga eno so nga ate ebyo nabyo tubitadde ku bbali heye Don Asiya akyafukidde ddala Don Asiya avuddeyo bw'atyo n'avuma ba blogger ab'enjawulo n'abalangira era bw'atyo n'abagamba nti ye teyeetaaga interview zaabwe bajja bamuwunyirira bambala engoye za layisi kwegamba ye nga Don Asiya alabira ddala tebalina nawe batandikira kubeera nga ate bamuggyako interview abalangidde era akatambyako ngenda kuba nkakulekerako mu maaso kawo wabula waliwo ne TikTok omu naye avuddeyo buto nasobola okubeera nga ate amuddiza backfire ng'amanya ge ye Kazungu era naye bw'atyo n'agenda maaso n'okubeera nga ate amulangira mu nsonga ezitali zimu oba endala si byangu wabula nga ye Don Asiya akyafuukira ddala Don Asiya avuddeyo n'agenda maaso n'okubeera nga ate addamu okubeera nga atabukira antikaduuka Feibe Saakaate n'abalala ba TikTok banne ngenda kuba nkulekerako obutambi obwo maaso kawo ogende maaso n'okubeera nga ate obwekanya ngenda kuba nkusiibula essaawa eno yennyini toseetuka nkomawo n'amawulire amala mangi nnyo nnyini ddala goodbye for now nkusaba subscribing oba tonna bateekako akadde like nga video eno family Derrick ogimanyi I know Derrick is the family ono anoonya likes banange ze sinoonya likes ono ye maama wa Derrick mugambe Derrick ku kyeyo gyali ayambe maama we mukitegeera togimanyi nnyo family ya Derrick oba ogimanyi family ya Derrick postinga maama wa Derrick tulabe oba omumanyi mu posting ogambe ono ye maama wa Derrick Ndako interview ng'oyambadde otya muli basiru mutegeera bulungi you people do you think nsobola n'okubawa obudde mbonze munzijjako interview ojja mu maaso gange oyambadde kasaati ka 2,000 ekipale kya 4,000 bisandoozi bya mutwalo mbonaawo nzijjako interview muli basiru mugende mujje content ankunda gw'aba atadde ku page ye mugende mukuletinge ku YouTube channel so sinti mugenda kusisinkana Don Asiya mukutukireko entuuyo buloga buno obwakatandika simanyi bukakalamu simanyi bwani butambula bunye ensunga muunyirirani anoga muganda okuwunyirira mujjako interview temumpunyirira tewabaawo anoonya kubanga sirina gwe nnoonyeza tewabaayo anoonya kubanga sirina gwe nnoonyeza bw'oba omanyi nti oli ku demand nnyo yagala interview ne Don Asiya manyi olina ssente z'ogenda okunsasula siri walayisi simu abankolera platform temumanyi bbanga lyemaze ngangula data n'obutunuulira bulowooza bonange kati ngenda kubeerayo neseeyo makulu okubala mulina bikamera ki ku kamera zendina mazimmwe sagala mumanyiire ebyo ebyokunsala ate mwabali okuzungira ku simu zange ngenda kubaanika sisanga blogger yanaena ku simu yange mbankubira simu agenda kunzijjako interview munjagaza ki kiki ekyamwe kye nazze nakyo
okuva e Saudi kye mwagala muli basiru lwaki mwakola zi YouTube channel nga temulina content bwe butanaaba bwe buzungira ku bantu butambuza bisapatu bya bisandoze ebyakutuka mutunulira nga tubumala mugenda mujjako ba antikaduuka zi interview ebyo byemwa simanyi oyo Shamira Kazungu mumpisa kadama mbadde dalala mu ggwanga lya Saudi Arabia ayamba abana Uganda abali obubi abatulugunyizibwa mu bimba by'abawalabu which means walide ddala nayo nalirinnya dda temwina kye muŋŋamba temwina kye munnyumiza nekambuzeeko nga atagendereredde Doni Asiya gwe mwagala okusisinkana mutunuzemu bu kamera bwamwe mumumanyi oba temumumanyi oba temumumanyi agamba ati omugagga w'e Kampala asula mu luumu enkalu omutali bintu ekyobugagga kyalinamu ntebe na buliri eyapangisiza luumu ne mukwano gwe ey'ebbeeyi naye nga talina kyakuteekamu nze Asiya nakugambye bw'oba ng'osobola okutwala abantu ewammwe eyo ennyumba gy'osulamu ngenda gikusasulira omwaka mulamba bw'oba ng'osobola okutwala bannamawulire ewammwe eyo ennyumba ngenda gisasula omwaka mulamba nkuba kyeya talina kiddako abaliwo okubaganya intaneti eyabeeranga ku kyeyo ng'alowooza kimu kugula ngoye simu na make-up kati sawa zino ali Uganda essuubi aliyina mu mutabani we gwe yalese ku kyeyo ate nga naye mutabani we agenda tuuka akite omwana ali eri Saudi yeerabira obwana obulina ettutu adde ku ggwe alina amabeere agakukutamanga emikono gy'ekkanzu mpozi n'ekirala twagala okutegeeza nti ffe interview zo tetulina kye tuzaagaza tetulina kye tuzaagaza era teriri agenda kujja mbw akuwa ssente mbw akujjako interview nedda bambi ffe kyetwali twagala eki oddeko Uganda tulabe era wekyawedde tetulina kirala kyetukwagaza woba oyagala interview zitwalira abeebugisu bazikuggyeko ffe kati olina waddembe okuddayo Saudi tetukyalina kyetukwagaza ffe kyetwabadde twagala olaba kyawedde dda tetukyalina kirala kyetwagala banno balanga bizinensi gweotulaganga wewaguza obuliri Uganda ogiwulira nyabo antikaduuka ogamba otya bufumbo bwalema mayumba 10 mukwano nakuwulidde ovevenga nga simanyi we nakwogerera nenkulemesa obufumbo bwo Shamira Kazungu omwerabidde mukyala nze ndi mukazi mufumbo azina someone's wife you get the point nze nebbeewo simumanyise gomba namumanya ndosawa kwagala musajja amala mu basekadaama emyaka 8 naye nga tasobola ku upgradinga ezo level nazivaako mukwano wezuule omama waddugaliranga enziro you should stay away from me nagerewo okukola live ng'omeshoninga banange antikaduuka lwaki tonneesonyiwa zasiri kilasi yo yes amazima gasigale mazima owoza kamukyawe nfuna omulala nti onookologogoka ne mukulayiza temuli mirembe nyweza gw'olina owumuli abakazi ekintu ekibaleetedde okubeera disappointed be in marriage be in a relationship kubukabuka nabutamatira okitegeera nakukompeyalinga abaami bammwe kubasire kings mutunuulira physical appearance z'abasajja ne bakompeyalinga ku basajja bammwe muwakanya Katonda omwami Katonda gwakuwaddeyo owuwo mwagale olage Katonda nti kye yakuwa wakisiima Katonda agenda bakuumira relationship sibammwe oba obufumbo bwammwe mubonaabona muli disappointed in love oba in marriage lwakubukabuka bakazi mwezuule gyokoma okubeera mu nsi nga toneezuula gyogenda okukoma okuzunga abasajja bakwendeko paka boolifwa mwezuule working abroad be in Saudi Arabia, Jordan, Dubai, wherever you are working and you have a boyfriend in Kampala. You have never ever met him. You are dating online. You should be careful. Uganda yachuka. These men, they are after money.
They don't love you guys. You get a point? So mubere begendereza nnyo nga bw'okiwulira. Egimu ku mikwano gyange be bandipotinga nabo. I received their calls yesterday nga bakaaba. Abavubuka babaaniriza ne babatuusa mu buzigo gye bawangaalira. Abaana bagenda okubabuuza obusente bwabwe basindikanga nga balimba mbu bakola zi business nga tewali. They are now crying, going back to the village okulima n'okweyiya. Kati gwe Kadama ali eyo wegendereze emiswaswangule gy'abasajja b'e Kampala. Omusajja akwagala ajja kusanga awo ye maama nga mwadibye luno. Kati n'otunuulira n'effebi omwana omuwala omuto atazaalangako ku myaka gye gyonna eyeepangikiza kikwasa ennaku. Mmwe ababira muyinza okulowooza nti no simanyi don't comb world naye nga nedda si bituufu bya nnaku. Ffe bwe twakulira oba embaala ewaffe gye ndaba omwana omuwala kasita avubuka n'aweza emyaka 16 ekibeera mu bwongo bw'abazadde baabwe omwana kwe kugenda okufumbirwa. Nimwe bakadde mmwe abasala amagenda n'amadda. Kati omuntu nga Fibi agenda kutuuka okulowooza ku kufumbirwa nga yena aweddewo. Kyokka ng'egyo emyaka emirungi egy'okufumbirirwamu. Yeetadde ku bikazi ebikulu zino enkaŋa bahalima abatalina kiddako. Mu kifo ky'okufuna omusajja omutwalire maama wo ewaka oba omutwalire bakadde bo ofumbire ozaale. Oli awo odda ku bikazi bino ebikulu ebyazaalazaala edda. By'ozungiramu. You are still young. Funa omusajja ogenda ofumbirwe ng'okyali muto, ng'okyalabikako, nga tonaakulukuta kuggwaawo. Simu abalina emibiri emibi, simu abalina emimwa emigazi ng'ebbaafu. Mwezuule.